and ne bakuba akayimba ka Weasel. Yep. Webakubya akayimba ka Weasel. Manizo. Wabaddewo abantu abatu ne commenting anti Weasel sounds good until he sings alone. He sounds better until he sings a song akalimu yekka. Era olina our advice n'agamba I wish he become opening a label. Ebeera open label radio music ebeera music label ng'akwata omuyimbi n'aba naturally nga ne bafuuka ba star ng'abo abayimbi bamuyimbira chorus lwayagadde oyimba. Case in point, so kompe ku kayimba ka Weasel ke yafulumiza akapya yika then opewo akakabi katono nnyo and you I want to see if yeah so kompe so kompa akayimba ako Weasel wanagenda bwato we go for me Weasel Ian Prophetuli wali nebya kabi nyongere bya kabi Okay, that is issue ya Weasel yomukuba kubiba style eyo betwina abalungi mu Uganda. Issue eriwo Weasel abantu amatu bamumanyira kuwulira nga ali ne radio. Nga mulimu another voice. Silinda ko likamalize. Kyekitawanya abantu. So they think Weasel ayimba bubi lwansonga bakyalina sound ya radio and Weasel ontegeera. Kakati Weasel bwana agenda atukuba music. Sound eri abantu ne batandiko chip perceiving mbongo bwabwe nti it is okay bonna wano oyo music bwatyo edda twalina music wakadongo kamo kati nga lagalaga oyo taliiwo era basoko kuyimba lagalaga bafuna obuzibu bungi nnyo ojobuuzanga ono mutabani yaleta babaluku babonabona nnyo ne style eyo lwansonga abantu bali tebannagi perceivinga but buli olemerako n'okiteekawo n'ojja n'olapinga leero n'enkya n'olapinga banaakyerabiranga akyafuna obudde n'ayimbako ne ba White Benda n'ayimbako era kyekizibu gundi abantu abamu balowooza Nubian tasobola kuyimba ng'ali yekka lwansonga bamumanyira nnyo ng'ali ne Bobby Wine naye Nubian alina ennyimba ennungi ng'ali bw'omu alina hiti Anche gambye nti tezisobola kuba hiti lwansonga bamumanyira nnyo nti omuntu aba asubira essaawa yonna Bobby Wine okusuulawo naye ono bw'anaagenda akipampinga mu bantu music n'afuluma tujja agenda okumaliriza nga tukifunye Palaso we yagira wano yakuba hiti ne Good Life amaaso nadamu nakuba ne Shiba kati nsooka tulowooza nti Palaso ayina kuyimba n'abantu naye bwazze atukuba singo kati tumumanyidde essaawa zino ayina hiti nga nnya zeegoberegana bwe so Weasel gwe essaawa zino ekyo kyokola kyekituufu gwe tandika kufulumya luyimba ku luyimba nenakuzako ono soko paka yimba ako ke bayita sure then you react now because you want to understand this bakaleta saga kola bilati obakaleta katono nnyo linda ko soko amawulire gaagano nga gakutuusibwako Yusufu Salim abayimbi ba Good Life Radio ne Weasel we twogerera baliira ku nsiko omusasi waffe gaagakuba enkujjo Eddie Acting Pro Level No Sabula Apis Malon me a singe Big Baba Sabule ngoma Eno kumutima mpunzika abansika Eno kumutima mpunzika Mambia sika Bibi bamske Apis Malon again Bibi bamske and again we got some Atunda Zekandega mukia Atunda Ono kwenandira Atunda Yeah Akagoba kalite That is Weasel Weasel njagala